abachi aliku mukutu big up mwebali nyoku wanga mchie kumide kumukutu che muko la chamanyi dala wabula gwe atana baku subscribinga ngena kujikiza anti subscribinga o nyigene kadeka notification osobolo kwa wango ufuna updates zona zona nga wizita ambula na yega na maule genkuletede mauli resi marunji wade marunji nti honorable Betty Namboze ya survivinze okufa amachaga olunaku olwaleero ya survivinze era mukama Katonda ya sobodo kuchimukolera na sigaza obulamu bino byona bidiride nga Betty Namboze apostinze kumukutu gwe okwa social media nagamba bana Uganda mwena nagamba nti Justin survivinze nangi kenyini simanyi kubaga manti abachamu bano oba abatemu ba muyingiride mu bedroom ye mu kisenge kitamanyi nayo baba batuseyo batya era agenzo kwekanga nga basajja we bali bagezaako kumuja mu bulamu bwesi era agamba nti omutemu yamugambye nti saba esalayo esembayo era agamba nti naye tamanyi oba yasobodde okusurvivinga atya tamanyi engeri gye yasobodde okubanga akyali mulamu kati so yasobodde okubanga survivinga Betty Namboze yomu ku bantu abaluddewo mu bintu by'obufuzi yomu ku bantu abaluddewo ate abali active yomu ku bantu abarisinga amaloboozi gaabwe okulaba nti esonga zitambula bulungi ddala era ono okuva 1993 abaddewo ngali mu bintu bya politics ngali mu government so yomu ku bantu mu byobufuzi batasobola kuyisa mu maaso era ye mu ndoza ya gamanti ndoza bino byonna byekusa ku bintu bya politics nga bwekimanyi nti bavaayo waliwo esonga zimu ze boogerako nga tebakanyiza nga waliwo kwesiko muguwa mu government bali ne bavaayo ne bagamba kino kibeerewo abamu ne bakyo opozinga so ya gamanti ndoza abadde bagezaako kumujja mu bulamu bwesi esonga ze kusa ku politics nga bwekimanyi nti babeera besiko muguwa eyo mu parliament ne sectors endala so yagamba nti obuzibu bwandi babuveeyo still ba mafia abagala kumujja mu bulamu bwesi bandi babagala mujja mu lwesonga nti waliwo ebintu byavaayo nayogera ngolabira dda nti kyayogedde kituufu era nga bwekimanyi nti abantu besi tuli bazibu omuntu bwovaayo n'oyogera amazima era abantu bakukyawa era nga bakimanyi nti byoyogedde bye bituufu wabula tetunamanya essaawa zino tulinze poliisi ebeeko kyeyogera oba kati kubanga okunoonyereza kukwatandise dda basobole okubanga bamanya ensonga lwaki bana batemu basobodde okumuyingirira mu nyumba ye oba bad intention ki poliisi yatandise okukola okunoonyereza basobole okubanga bamanya lwaki bana batemu badde bagezaako okumujja mu bulamu bwese eno naffe tukyagezaako okukola follow up igwecho ino kola we kumire ku the buzz UG gwatana ba kusubscribinga era subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona 24/7 the buzz UG tubaonga tuku updatinga.